ekiseera kituuse mweterekere ebintu byammwe. Abasajja abo ab'embalala senga ebiwandiiko byabwe be baali babirina nga be babirina, tewaali badde agenda ku limbo ya busiraamu gizannyiramu. Tetunnaba kufuna bakulembeze beesigwa basobola kukuuma bintu bya busiraamu. Abakulembeze be tulina abamu ebyafaayo byabwe si birungi ku bintu by'obusiraamu. Boonoonya ebintu by'obusiraamu, batunze ebintu by'obusiraamu, batuuse n'okumalamu abasiraamu essuubi, ne batuwa ekifaananyi ekibi eri abatulaba nti abasiraamu bwe batyo. Tusaba Allah asaasira mu Luganda, muyige okutereka ebintu by'obusiraamu, muyige okukuuma ebiwandiiko ebikwata ku butaka bwammwe. Tewabeera musajja yenna mukugu nabukaabeere ng'afaanana atya ajja n'akubuzaabuza n'agamba leeta nkitereke. Waliwo omusajja awo omukulu w'etwala awo, baani ababeera awo saidi z'endalukolonga omuzeeyo oli gwe baasiba baamutakozi kasali kono waffe baamuta omusajja oyo baamusibira kyapa. Ekyapa kyali kya muzikiti ki? Ettaka liri eryawa linateeka kati ye mukulu w'ettwale. Ekyapa ekyo senga abasajja abo tebanywera okuviira ddala emabegeyo nga batandise okuketula ettaka eryo senga tewakyali. Kaakati bwe bamala okumulonda kubanga mulonde wa juuzi nga bamukwaza ekyapa, olowoozeewo ekyasulawo nga naye akiddusa misinde ng'akikwasa munnamateeka omu kitereke kasooli musiraamu. Kaakati bano basajja bo bampulidde kamenya bwe baamanya nti yakiina ekyapa, ekyapa nabaga sikiina, ekyapa sikiina, ekyapa sikirina, nga bayola nga bakuma mukomera. Naye bangamba nti ebintu kubanga waliwo emotoka gye bayita drone eyo Gana nge wefuwe ngomba awo ni bajira bako babu nolera mu drone bwe nawulira ne bamugamba ati ne bwe baali nnonye n'ennyonyi ng'ebagalidde ebyokulwanyisa ekyapa ky'obusiraamu saali kiwaddeyo abo babbi. Nenga ati masha Allah tabaraka Allah, era nanywera n'agenda eruzira ne yebakayo n'ensembayo kuwulira tibaamutadde naye nga kiganye batukoze bubi. Amataka gokka agaakagenda olaba bajja kulimba omuziiko abasiraamu kiba kitegeeza ti gaweddewo. Kubanga senga tubadde tulina akabanja kaffe muzeyi ke yatulekera kibe kiri ako Luganda, kati akabanja ako ne tugenda nga tukakecula ne wasigalawo ebijja ne tugatutunda bijja, ettaka liba likyaliwo. Weewuunye n'abasajja Abaganda ekimu ku bye beewuunya ku bantu bagati oyo nga yagenze wala n'atunda n'ekijja. Omusiraamu aganti nze sifaayo bampe sente, nawulire kimanyi obukadde 19, obukadde 19 ezo sente za bulijjo, 19 ezo sente za bulijjo. Abo wano yawadde omusajja nga agenda kuwasa embaga n'amugamba nti nkuwaddeyo obukadde 19 buwi buwi osanze siri bulungi ne kankuwa 19. Naye omuntu n'okwata webaziika baganda babasiraamu notara ahkaamu ezikwata ku kuziikula omusiraamu olw'okubanga baakuwadde obukadde 19 kubanga tezigenda mu nsawo ya muntu omu. Abaluvu gye bali, abaluvu gye bali, bagenda okugira ngu onatuseko n'obukadde 10, onatuseko obukadde 10 ziri mu sente mekezo. Obukadde 10 tebugula na motoka etegeerekeka. 10 kuba omuntu ayinza okugamba n'obadde njagala kuvuga motoka, obukadde 10 bugula motoka ki? Na toka mu garage kubukadde 10, obukadde 10 bw'oba kuzaaka poroti ennyumba togimala obukadde 10.
obukadde 10 kuva abaweerera abaana abangi tebusomesa baana bennina mwaka bukadde 10 naye n'osalawo ettaka ly'obusiraamu eriri awantu bwewatyo okuli ne baganda babasiraamu n'ogamba nti musime Allah tabaraka wa ta'ala yesigalize binene. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Naam. Obutakuli kyalina ekigambo kya ngambi ti abasajja baganda kyokutunda akapoloti akamu miliyoni 200 wakiri omuntu anakola atya? Nono kya muluganda mmwe mwekka mwab'oku mizikiti era eno mesigi nsaba etuukisa buli musiraamu yenna ewammwe eyo ng'olina omukulembezeewo nga mwesigwa mubagambe bakuume obupapula obulaga obwannanyini ku bufo bw'obusiraamu bwe mulina bakuume obupapula obulaga obwannanyini ku bufo bwammwe bwe mulina bano abasajja kati baafuuse taabu baafuuse kizibu ku nsonga y'okutunda ebintu by'obusiraamu babitunze mu kibuga biweddemu kibulangambira bagamba nti basigirita kuwere we bagitunulirawo eti imaamu ssebo nze sigitunulirira mwe mugirabira ndaba nga kino kya bugagga ekitalabwa muntu oli nti awo kyali baddewaawo atina bataka tetobera mwakawumbi eyo kikaweramu ng'asala amagezi kujja kugiyingirira ali akawumbi mwemulagaana omuntu akutundawo kizibu masigidi nuroloze erina kizibu kyekirya ogwo muzikiti mukadde gwa dda nga masigidi n'ebyako byonna nga bisiraamu nga bya busiraamu muloza awo kiki ekiriwa abantu baali awo sente nakasero temwamanya nti baabutunda nakasero naye nga nakasero muzikiti mukadde gwa dda nga masjidu tegereza omuntu bw'otuula mu ofiisi n'omugagga nga mulagaana ku muzikiti ompaamu mmeka naye nga kikyatunda masjidu eryo ettaka ly'olabaawo ku loko ttawa eryo lyonna ettaka lyali lya busiraamu yiika 11 awo nga lya busiraamu baani abaalitunda temuddamu kwesiga bantu ku biwandiiko byammwe bya ttaka lyammwe lya bwanyanyi lya busiraamu temuddamu kubesiga kubanga mwe abasajja ab'oku mizikiti mulimu ku bukkiriza obwavu muba mwabumanyiira abo abasajja bwe batuuka waggulu eyo mu ziwoofiisi ennene bamanyira okulya ng'abagagga taja asobola agenda muino n'agulawo nyaanya agenda mu supamaketi kati bw'alaba nga bono mu kawoofiisi mwatudde nga tasobola kujjamu zigenda mu supamaketi atunda kaliwo mukuume ebifo byammwe mukuume amataka gammwe mukuume ebiwandiiko byammwe abantu babbi baatabuse omuntu watuukira okutunda ekijja n'agamba nti mumpe ssente kati babuuze wali we batunze babadde bakimanyi nti wazikwawo abasiraamu nteekateeka ki babadde nayo ku basiraamu amo babuuze olw'obutaba nayo yensonga lwaki babayisiza bwe batyo nsaba allah ekyo ababale nakyo kubanga mwakoze bubi n'oyisaba otyo omusiraamu muganda we omusiraamu yali omulamu ng'atambulanga nolooza nti gwe munsi ogenda kubeera mu bbanga lyonna togenda kuvaamu olw'okubanga oyagala sente omusiraamu bwatyo bw'abeera abantu mwayonenese kutuuka ku ddaala eryo essente zaabamazeemu kutuuka ku ddaala eryo nga tebukyawa kitiibwa baganda bammwe abasiraamu abaaziikibwa abasiraamu nalabye omusajja omu ku tivi nga ndyewange ng'akaaba mazika n'agamba nti fetetwassaawo kijja ewaffe tetwassaawo kijja kasita twafuna ekifo kino yabadde musajja mukulu kasita twafuna ekifo kino tetugambe kasita kifo kyaffe kya busiraamu abanaafanga buffe tunaabazikanga wano n'agamba nti wano nnawo abantu bange bana
neka tisiki asobola na kumanya gundi yani gundi yani no tule mbele neku kamu vi nge sende zori vya zivunde mwepu no yambale kanzu neku kineweku waka wowo nge sende zivunde mwepu obuwangazi muno butula bizebe ntwe bikuru isongero njiruddeko simanyi kinchayi na namanyi abagenda masu ne darusu yaffe naye sababu ya auni illah mujijemu esonga mbiri ensonga esooka okuvumirira ekyakoleddwa mukivumirire naam mukadde wange wa alaikum salaam warahmatullah walipe Ezemu. Wadi sebu. Uli nje chigabo cha mkadi wa fuu. Agami. Nje chungo mkabi ya maziga. Kwe kubanzi ya basati ya bakadi wa fuu. Abadi wa samani wa dalifati ha. Erifeli ubari kuma. Atenga nevi mube ubari wangayu. Ne babikuuma ne bakola ebiwandiiko ne bagamba kino ekyange ekiwadde obusiraamu nga tasobola wadde okusoma Al-Fatiha kyova laba nga nze sambala juba mumu ani alabyeko nga nyambala juba yogera ng'otya Katonda waliwo agaliwoga nyambala juba siga nti okwambala juba haramu naye abantu bagenda ne bambala amajuba n'omulabako obulongo n'obutu naye nga mufere n'omulaba alina gatambula ati naye nga mufere bwe nakiggukamu nti amajumba gano galina abagwekeekamu wadi kakati we ngatto gaokwata zaki mbw ayambadde juba anyiridde nnyo takyalina maanyi gakwata ngatto waliwo ttiimu emukwatira engatto waliwo ekibinja kiri awo kyo kikwata ngatto za mukulu naye nga bwatyo bwategeera abantu bakola ebintu mu kaseera Allah kaki abaweereddemu obulamu nga balowooza nti tebabisasulire wallahi wajja kubaayo okusasula nanesebu Mugabe wangai ayongera kunda gabitibwa bibayitamu. Naye nga bitibwa bye babateekamu tebibasaana. Mbubabera n'emikolo gyabwe mitongole naye babuterawo n'obufaliso. Kwatula masha Allah na yagagala mukuru ali awo. Abooluganda ekyo ekikolwa kirina okuvumirirwa. Eky'okutunda ebijja okuziikwa abasiraamu. Nga kitundu abayivu abayivu nga ffe abasajja bannamba lujega tubeera ku bunkenke buli wateeka akawandiiko k'obusiraamu olingizaawo weekali ate nga tewali bw'osuubira kuyingirawo olina okutya nti bwekanaabulira mu mikono gyange baganda bange abasiraamu ŋŋenda bagamba ntya niyo olinga tafaayo n'amala n'ajja ne mawulire n'ayogera mu ngeri y'olukalukalu ng'alaga nga tiyakoze ekyo ekyo kyabadde kisaana obulyaza amaanyi obwo bujja kusasulirwa ekyo nkibabuulidde wano ku nsi kisobola okuba ekizibu naye mu maaso ga Allah tabaraka wa taala obulyaza amaanyi obukoleddwa ku bintu by'obusiraamu abasiraamu ne baavuwazibwa ne balekebwa nga kubanga twamatira ne tukkiriza nti mu kibuga Kampala tetukyayina mukya kiri ludda wamukinda g'ekyamu osonge mu poroti nti eyo poroti awo mu Kampala yafe ng'abasiraamu eri luddamu naye nga mini poroti mmeka ziyaleka ne assets eziwe ezigudde akaleka ziyaleka atadde emikono gy'obusiraamu byonna biri luddamu tiwakyaliwo bwe baamaze ne bagendako n'ebyalo ekiri ekisembabule twalina kimanyi square miles bbiri ezo zagenda ne batuba nti bazitunda ne bagulamu akazimbe mu Kampala ako tekalabwangako temwalulire ebyesembabule square miles bbiri
ili takariba teni nga liya usila na tuwa ina difang ebebyo naba mitunda basila mbawali chukula wanga mwege nereza anga nyo mtu watadeyo kawefube nchipeni na mziya chukula mato mtu wajanga naba sababu kurembeze temu wanga kurembeze banji babela nemi gase mirara jibabela bakaro kutuka po twafu wadete tulina katinobu tungu oguli mubiaru bagenze babu nono zaayi dono cha Buruganda insha Allah ta'ala isonge yombade ndo kujogera po kubanga ya nilomia nalabia magomba gomu silamu magomba gomu silamu baga yordini bayuwe baga ye kuchilombe jiba kubila buroka kakati bana abakubiba boroka bwe barabya magumba ne bayita abasiramu kyabange musiramu munnamwe wuno wano bamusudde wano era jjo nayogedde n'omusiramu kumakya nanga nti ate munnange nalikoze eki ngaamaziga gamuyita amagumba ga muganda waffe twagakuŋŋaliza gali wano mukaveera nkyali mulwadde bwe namala okusuuka tunoonyiwe tunamuziika tunonyewe tunamuzika na yenga bana abo bali mbali eno bali mukulya makudde ganko mashaallah tabaraka olide kudde lyenkoko kweyembeera wali badde osuubira okubaako kyolya ng'ebyo byonna biyise ku mukono gwo abaali badde basuubira okukuuma ebintu by'obusiraamu n'okwongerako ebirala n'okubikulaakulanya mwe mubisaanyizaawo naye allah tabaraka wataala ati inna rabbaka labil mirsaadi inna rabbaka labil mirsadi allah tabaraka wa ta'ala balinzi abalinzi wallahi bwe muloza munsi tugenda kumala mu bbanga ki munsi tugenda kumala mu bbanga ki saagadde kufaanana ng'ayomba kubanga eno ebadde darusu naye kano ke kabadde akakisa ke nnina okweyambisa nange okwolesa obutali bumativu bwange empalana zino ze mulaba nabagamba basiraamu kino mukimanyi bwe tumala okulonda seeka mubajje mu mwaka gwa 2021 bano bakisule bali tebannaba kuzaayo kisule waliwo wallahi ebiwali by'abasiraamu byonna ng'oggyeko abashia n'abakadiyaani n'abahamadiya be bateetaba ku kulonda naye ebibinja by'abasiraamu byonna byetaba ku kulonda mutegete ekibuli waliyo seeka bamuyitanga Mufti Ahmad Mukasa n'ekibuli yeetaba mu kulonda ne bakwata n'akwata fayirozi ze n'azireeta ku kibiri mu kansu n'azikwata seeka mubajje nti gwe Mufti wange obusiraamu ne bwegatira ku seeka mubajje nga tumanyi nti masha Allah buli kimu kiwedde naye mulowooza abo abasajja ekyabaza ekibuli okuteekayo obukulembeze obulala kyali ki tekwatekyali bintu bya busiraamu kati osuubira otyabo okukomawo bakwegatteko ng'oreda okwonoona ebintu by'obusiraamu kukyagenda mu maaso kyobulaba nga batugamba twabagamba kati naffe ne tuswala omuntu bw'aba mubbi aba mubbi ekyo mukiri tubula mulwanyise ng'obubbi mu baana bamu omwana ne bwolabanga nga abba katono bwe kati kalwanyise ogwo omuzze takula nagwo bw'anaakula nagwo abasiraamu ne bamwesiga ne bamutikako ng'okuza omusiraamu ajja kubeera bwange simanyi oba njogedde bubi ng'omusajja omukulu nga bwetyo sibe nalibadde njogera naye tetuli basanyufu ekisookera ddala ng'oggyeko ffe okutuyisa obubi kitulabisa na bubi balabira ddala bantu ba feeri abali awo abatalina makulu kitulabisa bubi n'okola ddaawa ku musiraamu ng'ekyo kyekisi kyakuleetera imini kumuka munnange siramuka isiraamu yeddiini yokka yeddiini yetuufu yeddiini ey'amazima timu mazima gali luddawa ekyo kyekisi kyakuba nakyo
ulira ekigambo kisula kyagamba yebo ekyamujja kuswala nti musibirimu kanseri yabakulembeza ababi kambeerewo nga sisala ulira kujja gyabantu zebeekwasa wano nakino kakibagambe kati abasajja baganda baffe abayitwamu ebintu by'obusiraamu okugenda abantu batuusa ekiseera ne babafuula ddaliiru obujulizi wano wano wennyini waliwo omusiraamu yajja nabba obubokisi wawa bwe kiri ekyo naye nali nyumya n'omusiraamu omumukwano gwange mu basiraamu bawano naŋŋamba nti yanyumyako ne mwannyina w'omusiraamu ateeberezebwa okubba wano obuboki mwannyina amugamba nti oba yabubbye abobbi abokusipirimu kanso babbye ebimeka ne batunda n'ebintu tiwallahi bwati beyagamba omusiraamu yasoose okubba olwo abatunda emizikiti bo balamu bwe batya mumuleke abo abantu bwemutuuse nga mutuuse n'okufuuka ddaliiru ng'abantu babaleeta ng'obujulizi eri omusiraamu abeera kumpanyiza nga beesembeka mmwe n'olowooza nti mukyali balungi nnyo kitukoze bubi wabula tubadde twogera ku nzikiriza y'obusiraamu ye topiki yaffe na wuliriza ono agambye nti ali ku mukaafu amutabira siramuka siramuka nti basiraamu bobbye ebintu by'obusiraamu bimazeewo mukaafu kati ebizibu ebyo byonna mwe mulowooza nti mwetisse kitono kale oyinza okulowooza nti ojja mu kamera awo n'otaputataputayo n'olimbalimbayo naye bameka abakubuliddeko musobola okugamba nti aqidatu lislamiya ye topiki yaffe insha allah subhanahu wataala era gye tubadde twogeraku sibe kiri biri byonna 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 tubadde twogera ku ki ku nzikiriza ya busiraamu era bwe kijja okutandikira biauni llahi tabaraka wataala almara alqadima insha allah Mm. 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 Mm.